lwaki anoonya agula kasomereko ke yali yatandika kyokka nga kati kamulemeredde. Omukulu ono yali yafuna looni n'atandikawo akasomero kyokka agamba nti embeera gy'alimu alina osasula looni kyokka talina gy'ajja ssente era ayisa alina ssente yenna jangu weegulire omuwonye embeera eno. Miisa Kibosa makonkonyigo weekikyusa mu Luweero gwagwe Miisa nga bakugase ne bamakonkonyigo okuba otamanyirako ekintu kikwatambulako ne kikusukunda n'okubisanga ne kyetugamba tino. Buzuukuka ne bisanga wano tugusesa kyokka n'ebinyiiza tebibulayo. Ebinyiiza kubanga binyiiza. Ebinyiiza banyiiga n'obunyiiga obunyiiza banyiizi obwekyeto. Omuzinga gw'obusanga. Ekinyiizo namba 5. Olina edduuka mu moolo pulezidenti aguddewo onoonya ebisumuluzo tomanyi gye wabiteeka. Ekinyiizo namba 4. Otegeka okumenya amakufulu weeyisaayo koolabe osanga kuliko ey'okusatu nga ya landiroodi. Ekinyiizo namba 3. Olingiza mu ddirisa ng'ebintu byonna tebiriimu olaba masameerere. Ekinyiizo namba 2. Asikaali akugamba mbu bulijjo bbaawo yabinona wano era kwe kuggalawo landiroodi kwe kusanga ekufulu ey'okusatu ng'ebintu biweddemu. Ekinyiizo namba 1. Omwami omukubira akubuuza nti gwe bulijjo osuubira z'olya tuzijjawa. Basuubira okukonyiiza ulirizanga ebinyiiza buli lunaku wano kubisanga wana n'ekinyiiza ekinyiiza abanyiizi olyoka otumbire ng'enswere n'abojja ensajja.